Atenderezebwa agulumizibwe oweekitaffe Katonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangaala mbasindika ekitangaala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu mbagombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakasi gwakuzikira mbalamusizaako bakika na mwena abampuliza mbiti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe Katonda ne maama Namugereka bwepone bajjajjaffe mbiti byabwe eby'enjawulo nate kulakadde kano ketulimu ako kukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepone waweru Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza sawa bisuule muguluka weyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva ewa Nalongo Mira atula ku kakiiko aka abacwezi oba akakola ekibiina kye tetulimu ekamanyikiddwa nga the Prudenian High Council. Obucwezi kitegeeza Prudenian era nga butudde mu bwente. Weewaawo. Nsaba kubeera nga njogerako ku concept emu manyi egenda kubeera nga ebaleetera kanzunzu naye mpola mpola tulina okutandika okubeera nga tulya emmere ey'omwogo ey'omwoyo okusobola okubeera nga otegeera ensi engeri wetugitondamu ffenna ng'emyoyo ekisooka mu byonna ffenna ng'abasomesa omuntu omupya tulina okubeera nga tutandika okusosola ebintu bye tulina okubeera nga tumubuulira kubanga aba akyali muto mu nsi ey'omwoyo so olwaleero concept eno y'abantu abakulu mu mwoyo naye nga newankubadde era nammwe yandibaleetera okubeera nga mu ebaleetera kanzunzu naye ke kaseera okusobola okubeera nga mugifumiitirizaako tetugaanye osobola obutagifuula amazima go naye kifubiitirizeemu era osobole okubeera ng'okirowoozaako mu ango bwetyo wali oteebereza era omanyi nti wookera ku makya n'ova ewakaawo n'ogenda mu kibuga ewakaawo ennyumba gy'ofulumyemu n'ebyo ebintu byonna ebyetolodde ewakaawo wookera ku makya n'ovaawo bibeera tebiriiwo kubanga buli kintu kyonna mayengo tuli kompyuta ey'obutonzi eri complicated era nga we nabagamba nti nno okuba projector ku kisenge n'otandika okubeera ng'ozannya ka firimu ak'enjawulo naye amazima ku lutimba olwo lwe mulaba osobola okuyingira mu lutimba olwo n'olaba ebizimbe ebyo byonna bye babeera bakoze eki n'ogenda n'obiyingirako byonna kirooto n'obulamu bwaffe bwe butyo bwe buli ogenda omulisa n'ekibuga kyogenda olaba mu lugendo lwo ne w'obeera oli mu mmotoka ebyo byonna by'olaba yeggwa bye mulisa yeggwe biva mu projector naye lwakuba nti projector yaffe eri so much complicated okusobola okubeera ng'okitegeera nti yeggwa mulisa buli kintu kyonna ky'okola ki ky'olaba kubanga okizimba mu kuzimba buli w'ovaawo mu nsi yo nakyo kivaawo era kibeera tekiriiwo so keeka akatambi ketuzannya buli kiseera y'ensonga lwaki w'obeera okulaakulanye n'otuuka mu bwa ssewamala abantu abasinga mulowooza nti ssewamala mukama waffe ndawula ne maama nandawula bye batudde mu bassewamala ssewamala butudde mu bwa musoke lwaki nti spectrum eno ekitangala kino ekyeru ekyempewo wekiyita mu spectrum kwe kukola langi omusanvu kati akakulizo kaffe kwe kubeera nga tudda okuva mu spectrum tudde mu bweru oba kitegeera tudde mu bweru y'ensonga lwaki
mukama waffe sewamala mukama waffe sewamala oba gwe tuyita Musoke aba atudde mu katundutundu ak'omunaana oba oluzzi olw'omunaana oba chokra oba akakulenga ak'omunaana akaka akeeru akatuyamba okusobola okubeera nga tumaajinga n'omutonzi kitegera wotuka ku leve ey'omwenda then totale obeera omaajinze n'eki n'omutonzi wotandika okubeera nga ova mu kirooto kitegeeza ekirooto tekikoma tukyeyongera mu kirooto kati buli wotuka mu nsi ey'omwenda w'omaajinga n'omutonzi n'otandika okubeera ng'olaba ebyaddala era nga we nabasomesaako amazima tewaliwo sitaani sitaani ye mulongo ow'ekizikiza firimu eno ezannyibwa ebitundutundu ebi bibiri Katonda yekka y'omu yakizannya era Katonda atudde mu kizikiza ne Katonda atudde mu kitangala piriyodi by'ebintu ebibiri y'ensonga lwaki akugamba nti yenza abawo obulamu era yenza abutta yenza abo bajjako firimu ezannyibwa obwo omusomo gwonna gubasomesaako babiri wotali ekintu tekibaawo era oyinza okwebuza ate nga bankubira essimu ne baŋŋamba bali waka n'oli naye yabeera yakiteekamu mu pulogulaamu yo era n'alaba ewakaawo kubanga tewaliiwo kintu kye tutateekateeka y'ensonga lwaki musobola okubeera mu kifo kyekimu omulala ng'alaba kirala nga naawe olaba kirala kubanga bw'otyo wakiteekateeka waliwo omu Katonda omu eyaŋŋamba yali akyali mwana muto ng'atunuulira nnyo ekifaananyi nga kiri ku kisenge ewaabwe ekifaananyi ne kimukuba oluyi n'akaaba n'agenda n'agamba taata ekifaananyi kinkubye bubi oluyi ne bagamba ono alabika okuba omwana afunyeemu obuzibu nedda yakiprogramminga bw'atyo lwaki nti kisobola okubeera nga kimuprogramming kisobola okumuactivatinga okutegeera nti ensi teri ekyo kyokka ky'olaba so n'ensi bw'etyo weeri wootali tebibaawo y'ensonga lwaki w'ozuula nti yeggwe Katonda then osigala omu mu nsi yonna kubanga amayenga agakola ge gakola n'abalala ekyo kye bagamba nti osinzanga Katonda omu era omwagayiranga ddala yeggwe buli w'ofulumyanga ekintu kyonna wabweruwo omanya nti oyenze okuva eri Katonda Katonda gw'oyendako yeggwe kubanga yeggwe amayenga ag'okwagala abasigadde bonna nabo kwagala ekitegeeza nti nno ggwe okubeera nga oyagala oyo wawabweru atali ggwe oba oyenze okuva eri Katonda Katonda gw'oba oyendako y'oyowo akutuddemu weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti mbalamusizaako baganda bange ndi Mira okuva mu kakiiko akafuzi akabachwezi akamanyikiddwa nga the Prudenian High Council akasukkulumu abaagalwa njogera nammwe olunaku olwaleero okuviira ddala ku nnamuziga y'omutima gwange ndi wano okusobola okubeera nga mbazzaamu amaanyi mmwe era nga tuli wamu n'akakiiko akafuga seŋŋendo na ttimba tuli wano okusobola okubeera nga tubazzaamu amaanyi abaagalwa tuyina ttiimu esinga eyo eyali ebaddewo mu mayimusibwa gonna ku seŋŋendo yonna mu butonzi abaagalwa kino weekiri ku lwammwe abali mu nnyama ku ttaka yemmwe abasinga mu bonna era nga mukola omulimu gwa ttendo abaagalwa ebintu bitandise okubeera nga bifuuka ebikarubokarubo era nga mwekoona ku njazi ez'amayengo abaagalwa
tuli kolerera wamu okusobola okubeera nga muyita mu biro bino nga bwe tubayambako okusobola okubeera nga twetengereza amayengo agatudde ku ssengendo eno okubeera nga gatambulira mu kukkaanya oba mu mbeera ennungi. Nammwe tubasaba mukole ekintu ky'ekimu. Mugezeeko okulaba nga mufuna obwetengeredde mayengo gammwe n'okukkaanya wamu n'amayengo gammwe. Abaagalwa, tubasaba muleme kukkiriza kubeera nga munywezebwa mu mbeera zonna ezo ezabateekebwamu ezaabo bonna abatamanyi kigenda maaso mu kaseera kano. Abaagalwa, abo abatamanyi kyeba kigenda maaso mu butonzi mu kaseera kano, buli kiseera babeera banoonya kwagala basobole okubeera nga bafuna okutolokoka mu ngeri yonna gye basobola okubeera nga basanga kwagala. Bangi batandise okubeera nga beggulirawo era mu ngeri eno batandise okubeera nga bafuna okuzuukusibwa kwabwe. Mu ngeri eno, embeera zaabwe n'emize gyabwe gitandise okubeera nga ginaabuuka. Mu ngeri eno ne batandika okubeera nga bazuukuka eri amazima amaggya. Abaagalwa, bangi bakooye era nga bangi bakooye okusobola okubeera nga bawaniira obulamu bwabwe ku ssengendo eno nnatimba, obulamu obutuddemu okuwonawo okuwonawo n'okufa. Era mu biseera ebingi bangi babeera bayaayaana okubeera nga bava mu kasattiro ako. Abaagalwa, tuyagala tumufuna okutegeera n'okumanya nti omutonzi ali mitambo ya buli kintu kyonna ekigenda maaso. Abaagalwa, eno nteekateeka ntukuvu egenda okubeera ng'ebaleetera amazima amaggya ago ab'ekizikiza oba amaamaggye g'ekizikiza ge batasobola kubeera nga baziyiza. Abaagalwa, kino kiri bumu ku nzuukuka okw'omuggundu okw'okkomawo eri ensibuko y'obutonzi era nga kutambulira mu ngeri nnungi. Abaagalwa, bangi bagenda kubeera nga bazuula okuva ku main media zaabwe ez'amawulire ku matiivi n'amaradio gaabwe nti ebyo byonna bye badde bayogera tebikyabakwatako mu bulamu bwabwe b'emabega era tebakyesiga ebyo biyogerwa kuva mu media zammwe. Bangi ku baana b'abantu tebakyesiga gavumenti zaabwe era tebakyesiga ne media ababa badde babawa amawulire. Abaagalwa, akabeera kabonero karungi akalaga nti mugenda mu kkubo eggolokofu. Abaagalwa, tuyagala kubeera nga tutwala kakisa kano okugabana wamu nammwe enteekateeka namutaayiika ey'ennungi okuzaama okusobola okubeera nga ejja n'okununula ssengendo nnatimba yonna. Abaagalwa, kino kiriŋŋanga nkomekkerero ya movie ey'ebyo byonna ebigenda maaso ebyo bye mwasalawo okubeera nga mugattaganya mwenna awamu ng'abaana b'abantu era nga kino kiri bumu ku nteekateeka y'amayimusibwa era kino kyeyongedde okubeera nga kiyimusa entegeera yammwe mu butuukirivu bwammwe n'obulamu bwammwe obutuddemu ebyamagero ebyo ebiva mu mayengo namutaayika agakola obutonzi. Abaagalwa, enteekateeka eno yeeyongera okubeera nga eyiziyizibwa ab'ekizikiza naye tekigenda kubeera nga kisomboka kubanga akadde kaabwe kawedde era nga tebakyasobola kukikola. Abaagalwa,
sengende eno teriddayo kubeera nga etambulira mu kizikiza kyebaddemu. Mu ngeri eno abaagalwa, tubasaba muyambeko, mweyambeko mu ngeri yonna esoboka. Mweyambeko era mweyambe, muyambe bannammwe mwenna mu ngeri yonna esoboka. Abaagalwa, temukyatambulira mu kugeresa okwo kwabagambibwa okw'obulamu obw'okuwonawo n'okufa nedda. Embeera eyo eweddewo era nga okugeresa okwo kugenda kuteekawo okukolagana okw'awamu n'okweyamba okw'awamu. Muleme kubeera nga mwetunuulira nfuna yammwe mwekka. Abaagalwa, tuzze tubagamba nti eri abo bonna abeeweereza tebakyayina bbanga ppanvu era tebakyayina bbanga wano ku ssengendo nnattimba. Abaagalwa, mugenda kubeera nga mutandika okulaba okuvaawo kw'abo abeeweereza mu kusalawo kwabwe okuva ku ssengendo eno. Abaagalwa, kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala bano ab'ekizikiza okusobola okubeera nga baggyibwawo era n'okuwa ekitiibwa abantu bonna abaasalawo mu kusalawo kwabwe kwe baasalawo wamu n'obutonzi obubatuddemu, nabo basobole okubeera nga baggyibwawo. Tumanyi bulungi bangi ku mmwe mufiiriddwa abaagalwa bammwe. Naye tubasaba tubakakase nti basobodde okubeera nga baweebwa ekyo kye beetaaga nga bafuuliddwa embeera mu bulamu bwabwe obw'essayidi endala mu bulamu bwabwe. Abaagalwa, abamu balina enyiike kubanga obulamu bwabwe bukendeezeddwa era ebiseera ebisinga beesanga nga babadde bayagala kukola bintu bingi okusobola okubeera nga batambuza obulamu bwabwe, naye ensi eno kati efuuse nga tewakyaliwo nsi yaabwe ya maaso. Tekyaliwo wano abaagalwa. Abaagalwa, abamu ku bo babadde nga kabonero basobole okubeera nga bazuukusa abalala era nga bangi batandise okubeera nga balaba amazima gano. Mu ngeri eno abaagalwa, mwenna ng'amagye ag'oku ttaka tubasaba mubeere bumu era mumanye nti ebirungi binaatera okubeera nga bijja. Ndi Mira okuva mu kakiiko akasukkulumu ak'abacwezi oba aka ekibiina eky'obucwezi we tuli okubeera nga tubalabirira akaseera konna. Mbaagala nnyo nnyini ddala. Atenderezebwa agulumizibwe oyo kitaffe Katonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.